So yebera eri wano mu kituru wa Chato constituency abamaze okubira nga bava mu mbeera era nga okukkiriza ejjogo lino genda mu maaso nga buli kadde konna konna poliisi egezaako okulaba nga etetaaganya embeera yonna yonna ey'okulaba nga buli otegeko akamyufu kafa ka people power poliisi egezaako okubeera nga ekacyankalanya so abantu bemulaba wano ku nkulungo bano bonna bonna babamu babadde bazze kubeera nga bava etingibwa ate abalala babadde bazze kubeera nga beera.